Eyonga tubuddeyo Minister Florence Nakiwala Kiyingi ayongedde amaanyi okulondoola ssente ez'abavubuka. Atuuse Kayunga ngali wamu ne Minister omubeezi wa tekinologiya ya Aida Nantaba okukakkana ng'avunaanyizibwa kusembera z'abantu e Kayunga agobeddwa ku bigambibwa ky'ensimbi z'abavubuka yazikwata bubi. Ba minister okuli wabana n'abavubuka Nakiwala Kiyingi n'omubeezi wa tekinologiya Aida Nantaba bakunyiza abakozi ba gavumenti Kayunga ku nsimbi z'abavubuka okukakkana ng'omwagobeddwa. Ekyolo nkimera kimalira wano. Kubanga tolina bw'ongamba nti omuvubuka akutte siringi 13 ze yandirese kameza ewa girlfriend we. Nasikwata n'alinnya boda najja maaso komu ofiisi yo n'olyoka omutandika omugamba ebintu ebitali muteeka. Bino okubaawo babadde baze mu disitulikiti ye Kayunga okulondoola engeri ssente gavumenti zewola abavubuka mu nkola eya Youth Livelihood Program gye zitambuzibwamu. Tukisanze nti bo babaayo ne gurupu ezaabwe ezijja okwewandiisa ng'oledi zo zimanyi nti zigenda funa ssente naye nga kuliko omugabo gwabo bafoko pipa abo. Embizi kwagenda okutya ku machanga zonna zifudde ziweddewo ne baddamu ne bayita foko paso n'agenda naye n'azirabako ezimu ne CDO ng'aziraba embizi kituufu zafudde naye babadde bali mu kulikavalinga ssente n'abantu bano baakwatiddwa era ne bateekebwa mu kkomera. Minisita Nakiwala alagidde ofiisi evunaanyizibwa ku kusitula embeera z'abantu kiyite CDO wa Kayunga Town Council Diana Nabasirye agibwe mu ofiisi batandika okumbuliza ku bigambibwa nti pulogulaamu ya ssente z'abavubuka gitambuza bubi ekiremesezza bangi okuganyulwa mu nsimbi zino. Tugenda kunoonyerezaako era kati ngenda kuwandiika wa IGG era nsaba ssebo ssente wa district owandiike tusobole okufuna omuntu agira nga akola emirimu gyono nga bwetumunoonyerezaako. Minisita omubeezi wa tekinologiya Aida Nantaba era ng'embaka omukyala wa Kayunga ayagala empapula okusabirwa ssente zino ziwandiikibwe mu nnimi nnansi. Abavubuka zibategeera kuba abamu tebaasoma so nga n'ensimbi zino zandibadde ziweebwa bantu ssekinnoomu. Nze bwe mba nvuga boodabooda nga mukwano gwange atunda nnyaanya, omulala ali mu saaluuni, omulala ali mu mwanyi, ebirowoozo tebikwatagana ebyo. Ate kweyagala twegatte kati kwetwegatte n'emitwe egitakwataganya birowoozo. Omuwandiisi w'enkalakalira mu minisitule y'ekikula ky'abantu Pius Bigirimana yeweredde abavubuka abaweebwa ssente ne batazikomyawo nga n'abakozi ba gavumenti abadde baga enkola eno abalabudde. Abo bajje bagezaako kulya ssente z'abavubuka tugenda kubakwata tugenda kufuna obukakafu baaziyize tujja kubakwata tubasibe. Ku lunaku olw'okubiri wiiki eno Minisita Nakiwala yatandika okulambula abavubuka okulaba pulojekiti ze bakoze mu ssente z'abaweebwa ne kizuulibwa nti biraba Juliet avunaanyizibwa ku ssente zino erubaga abadde ng'abawaako bitundu. Sawulo ow'okulira yakusakidde gwe okulaba Bukedde TV.